Welcome to the channel. I'm Alex Masaba, your number one real estate analyst, teacher, master, professor from Uganda. Leo tuli Matuga Chiriagonja. Abantu abamanye Chiriagonja wetera Matuga police. Then novuga ko kilomita ziri biri. Kilomita emu n'ekitundu n'otuuka mu Chiriagonja town. Then what was somebody about Lady Valerie and Vacation Institute eri Kiryagonja aha n'ogiyitako katono kale katugambe nti ziri kilomita 3 okuva Kiryagonja ami okuva Matuga okutuuka ku Kiryagonja mu town oba ku estate yaffe wano wona we tuli byapa byerere era nja kusikirako ku neighborhood ogirabe nawe manye kituufu eyo awo Matuga w'olaba yo Matuga neighborhood nungi nnyo nga bw'ogiraba ngenda kugikusikirako poloti ziri mu kibuga wakati wenyine zizi very amazing neighborhood ate estate eri walungi eri flat eri wakalu asajja baba bazimbye zikalina so abantu naye ebyapa eno kukubo bweti bwayagala eno kukubo enzo gamba zenjagala maduuka wano kukubo wa miliyoni ana wano kukubo bw'olaba wano miliyoni ana ofuna 5 ku 10 kubanga zo zikola commercial tunaola kubonole 5 plots then tulinamo steps nti kukubo miliyoni ana wansi tugenda kulambula fena wa miliyoni 3.5 then ate abasemba miliyoni 3 we wajja wakirira but neighborhood nao karabye keko kenyini masavu neighborhood masavu so wabu unaonya poloti mu Matuga Kiryagonja estate eno nunchi in a good neighborhood ateri accessible to the main road ku miliyoni ndayo gambe waguru miliyoni 8 wansi tuna miliyoni 3.5 awasembayo miliyoni 3 so kati mukwano gwange angoberera simanyi wawogwa naye nga wandibadde wefunira ku wano era kuzira poloti kati mu Matuga yadale z'ebyapa zafuuka bu poloti kuba kati poloti mu Matuga oba tuna miliyoni 4.5 tosobola kufunawo poloti ya kyapa mu Matuga oba tuna miliyoni 4.5 tosobola kugifuna amasanyalaze go gatwetolodde tona kyogagamba era obeera eno n'olengera wali waggulu kavyu ndooza nawo kalengedde bulungi oba yazimba estate kumayamba malungi mukalabe kavyu so ekifo kyeffe kyekino ba mikwano mwabanoonya poloti mu Matuga Kiryagonja transport nga nkubalidde mu bufunze okuva e Kampala okutuuka e Matuga nusu 13 then okuva obanga olina boda boda ogenda kozesa boda boda okuva e Matuga okujja wano bagenda kuleetera nusu 13 ngezo nusu kakaaga okay ezo nusu kakaaga kati wano wakati kati wano wewe miliyoni 3.5 okay so ogamba nti mwami Masaba awakati awo miliyoni 3.5 nga nengera kali kavyo ukalabye ekifondozo kirabye naawe ndoza mulaba estates z'ebyapa oba ebitundu by'ebyapa bi looking amazing nti wo naawe era ozimbirawo wogula ploti y'ekyapa ate sitoja kuteeka ebbaati lyeru naawe liraba awo wona tewali bbaati amategula ogalaba agu ngakolaze bulungi amategula wali waliwo kalina so segeza nawe bbaati naye era naye nga we wano wano wasatu mu 5 so nyongera kusaba mukwano gwange omulungi my fellow hustler my fellow Ugandans oli Uganda oli diaspora so ke subscribing tukuze channel ya friend na bagame tuli ku mission ya kuweza 5,000 ja ba subscribers betuna amala kujiweza atemba njulire mission ndala je tuno ku target yafe okulaba tuweza 10,000 so nga mumanyiti nze nzikiriza nnyo oba mbirivingira nnyo mu shared prosperity model enkola y'okuba ng'oyagaliza ng'oyagalizako muno engeri yokka gye tusobola okwezimbamu n'oba olabye ka estate bwe kati n'oba tokasobodde kitegeeza nti osooka kyeyalengerako ne muno kati wano wakyaliwo ettaka kitegeeza nti oyo nayo essaawa yonna ajja kutunda ndooza mulaba ali wakati
kalutusi mumulaba oyo ajja kutunesegeza oyo naye estate abantu olwedde baba bakoze ki ate kyapa baba bagenda kukola ki babanga bajjula wano so eno wansi ow'emiliyoni asatu ekyapa abantu banga bali London mbagala nnyo abantu banga bali UK madamu reste London kwagala nnyo omukyala we buli vidiyo egwawo ng'akalaba ga maama saabasusuba vidiyo zo madamu Soyo oli USA madamu Evelyn oli London bagagga bange bwenna bahasala bannange bakuba kyeyo bannange tiimu Saudi Arabia ku ntiiko tiimu kata tulinamu empewo kasuubiremu mpulira wevu naye nga mbadde ngezaako okubalambuza estate ogirabe bulungi oginyonyote ekuba liva eri waggulu paka wano so n'ekintu ekirala nti estate sizino ez'ebyapa amakubo gaayo gabeera nga gemala bulungi nnyo amakubo gemala nti libeera fuuti abiri ekubo ly'ekyapa libeera fuuti abiri eno wansi wetugeera wakalu saagala ogambe nti kisenyu wakalu okitegeera eno wansi wew'emiliyoni asatu okay so nti amakubo ga ag'ebyapa gabeera gaki magazi bulungi nnyo estate era naawe tukakonolaba estate eri organized nga sizino z'endagaano naye nazo ziba plots naye kati wanowo w'abantu bakolamu ngera wulidde n'akabeeyi miliyoni asatu ana n'asatu mu ttaano tuli fena so ndowooza kyekyo nakugamba wongulako poloti nkubeerako pulaani ya nyumba ya bwereere ekyo nze zeeka akikola mu Uganda ekyokubiri wogula poloti wadde toli mu ggwanga nze nsigala njiginako obuvunaanyizibwa ezimu estates teziba zange naye nga wenabasomesa nti business partnership is the best way to build wealth so gw'obeera ogulanze togula muntu nanyini ttaka lino nze nkozesa obukugu bwange experience yange gyenina abaloyazi bange okulaba nti ettaka lyenteeka ku market teririna ene kwaroze teririko nkayana teririko kina bagamba nze wano nguza mazima bring to you legit things with legit judgments okay so tubadde tulambula fena banyaba mujabale waliwo okudoode banange baade manyi waliwo gwomaze okusema nguleko baade manyi waliwo gwomaze okukola ki okunoga nguleko waali alo webbiri geza gene ondetere wali dodo kwata banange kamala ogula ku dodo nsobola okuzaamu omusaayi mbaweereze bulungi gulawanya kamala okulya ku dodo munnange ate munagamba omusajja atuweerezaako ettaka myaka etaano n'afa sukaali munveeko kaneeyire ku dodo ndowooza wuyo mumulaba bamunnogera so mbadde ekyabagamba tigwena ng'oli Bulaaya ng'olina property gy'oyagala gula Uganda oba ttaka oba olina ennyumba oba oyagala kuzimba nnyumba oba oyagala pulaani y'ennyumba leka somanyi nti okozesa masaaba ekisooka suubira ekintu kiri standard quality not quantity ngenda kuzimbira ennyumba nga nzimba nga yange kubona bagamba ndi muzimbi kyekintu kyennamu passion ndi mutunzi w'ettaka kyekintu kyennamu passion nze ettaka wemanya nti ettaka lino liriko nkaayana siriranga because kimanyi nti trust abantu gye banteekamu buli